kikiriwo kya bukulembezebwe munda mu kibiina okuba nti gwava ku mulamwa abantu abatweyungako oluvannyuma nga bazze kuvuganyiza mu kibiina kyaffe kati abantu abo twakola nabyo endagaano era gye tusuubira nti yandibadde twala ekibiina mu maaso ne baava ku ndagaano eyo gye twakola nabo. Endagaano eyalimu engabana y'ebifo mu NAP tuyizaako okutwala abantu abo mu kkooti kinaavaayo kyekijja okuba kyekyo naffe twagala interest zaffe zirabike nti zikolwako naye wekiba nga si kyo abantu bonna abeesimbyeo ku mitendera egy'enjawulo mu NUP bajja kuba nga beesanze nga bali muki mu bbanga kubanga tetujja kukkiriza kibiina kyaffe kubbibwa bubbibwa nga ebintu byonna bye twategeeragana mu kibiina tebikoleddwako. Abaawangula ebifo kkooti yeneesalawo oba basigala mu It is the final channel B in the know. Onako olwaleero tukomyewo intaneti yaleeta obuzibu. Wabaddewo ababadde bambuuza zanero kiki intaneti ate ng'eno bakwata abali ku VPN kati ebintu bizibu nnyo. Olina okubazaamu. Anyway, katandikire wano. Kibalama akomyewo era ayagala ekibiina kye kimuddire. Jjukira nga tetunnabagenda mu kulonda. Kibalama yatwala omusango mu kkooti. Obutambi obwalabika awo nga NUP tenaba kwewa ababaka okuva mu NUP tebannaba kwewandiisa kwegamba era y'ensonga emu lwaki NUP teyafuna babaka bangi ndowooza ensonga yali ya kkooti naye Kibalama era tannapowa era akomyewo ye ayagala bamuweeko omugabo mu kibiina alinga agamba mbunno ekibiina kino yali ataddewo bizinensi ye n'emutwalibwako ne bizinensi neweba yatwalibwa NUP twali tetugimanyi nga Bobi Wine tannaba kugirangirira. Ekitegeeza Kibalama bizinensi yo yali era esala busazi. Tewaliwo nnyo kyamaanyi kye wali ofunamu naye nga Kibalama kamukuwe wuuyo. Kati ekiriwo kya bukulembezebwe munda mu kibiina okuba nti gwava ku mulamwa abantu abatweyungako oluvannyuma nga bazze kuvuganyiza mu kibiina kyaffe. Kati abantu abo twakola nabyo endagaano era gye tusuubira nti yandibadde twala ekibiina mu maaso ne baava ku ndagaano eyo gye twakola nabo. Endagaano eyalimu engabana y'ebifo mu NAP tuyizaako okutwala abantu abo mu kkooti kinaavaayo kyekijja okuba kyekyo naffe twagala interest zaffe zirabike nti zikolwako naye wekiba nga si kyo abantu bonna abeesimbyeo ku mitendera egy'enjawulo mu NUP bajja kuba nga beesanze nga bali muki mu bbanga kubanga tetujja kukkiriza kibiina kyaffe kubbibwa bubbibwa nga ebintu byonna bye twategeeragana mu kibiina tebikoleddwako. Abaawangula ebifo kkooti yeneesalawo oba basigala mu NUP eya Kyagulanyi oba basigala mu NUP eya Kibalama. Kati ekiba kiddirira kubaawangula ebifo? Abaawangula ebifo tusuubira nti awo akakiiko k'ebyokulonda kateekawo okuddamu okulonda mu bitundu byonna ebyawangulwa NUP. Kagombe nga mulina ettima. Abantu baawangudde ebifo byabwe mwe mugamba? Ekigambo si kyakuba nti tulina ettima kubanga singa twalina ettima ekibiina tetwalisembezza bantu naye twayagala nnyo okuteeka ettofaali obukulembeze bw'eggwanga n'enkulaakulana ya Uganda twabayingizaamu ne tukola endagaano. Nze nno ndowooza nti eyamenya endagaano yayinza okuba nga yeyalibaako obuzibu. Amanya gwana? Amanya nze Simba Paul Kagoni. Ali ludda wa ku butambi bwe mwafulumya nga mwegaana Kyagulanyi? Obutambi obwafuluma twagibwa bwe twali tusula ku ssaawa nga 3 ez'ekiro ne batutwala ku akashiyamu okulofuto era bye twayogera byonna waliwo ku bbali abaali babitugamba okuba nga tubyogera. Kibalama ng'amaze okukomawo okununula ekibiina kye nga bw'agamba kyensuubira nti tekikyasoboka muzeeyi waabeerayo ekintu kye wali okoze n'okkiriza nti kinsaze ndowooza NUP yo yakusala woba toli musanyufu ku NUP kyefuuse then kkiriza nti wafiirwa. Bizinensi zibeerawo omuntu agikolera n'afiirwa n'okola endala so muzeeyi kkiriza bukkiriza nti NUP kuba abana abasajja amateeka baseggona jjukira oli wamira amakerenda ng'okaaba n'okkaaba mu kkooti kuno jinza okukaabamuko mu nkaaba ey'enjawulo.
wali wangambye wano ndi wonova mukava oyinzo kweyononera kwango labaluli wakavo msaji omukulu aleka tuwano inzo kono na mukoti ekintu ekinzo kubanga si kirungi nnyo olabaluli bakuwozesa ne bakabya nga tebannafuuka na babaka nga balwana bulwanyi kufuuka olwo kati nga bafuuse kiyinza okuba ekizibu naye Electoral Commission evuddeyo oluvannyuma lw'ennaku 14 nga mugisaba ebyava mu kulonda pa district n'ebifulumya musobola okugenda ku peji Electoral Commission ne mulaba buli omu bwe yafuna naye era ekikulu ekiriwo President Museveni asigadde ye muwanguzi ne 58.64 ate ne Bobi Wine ye percentage ye n'erinnya nejja ku 30 mbadde nkoze eki kino nejja ku 35% teyatuuse mu 50 yaze ku 35% ekitegeeza ne Bobi Wine asigadde ye namba 2 nga President Museveni ye namba emu wadde ebintu bino ebyokulangirira byali bizibu nnyo nga ka video kano kengenda okuteerawo wano na era finally Electoral Commission nga buli omu agibanja mutuwe bye mwalangirira byavaawa maze neeta ebyalangirirwa. These are the current statistics per candidate. Amuriat Oboy Patrick, 647,146. But this one, 64. Is this 647,146? 647,000 votes. Is that correct? Yes. Okay, then this one? 84. 1,969. Nagamba obutambi Bobi Wine bwateeka ku Facebook ye Electoral Commission yagamba obutambi obwosi bwa Uganda era temubutwala disregard them with the necessary effort gy'osobola okubanga okozesa obutambi si bwa Uganda bwefaananyirizanga obuna Uganda naye nga si buna Uganda n'obwo bwe batiikinga bulabikanga abantu abavuganya wano naye nga si beebo abavuganya wano Electoral Commission wetyo weegamba okusinziira ku mwogezi oyo kati ndoza ebatu wadde results ne misango ejigenze mu kooti wanone wali okubala obuddamu obululubi kibiki ndoza ebyokulonda tubite nabagamba Uganda tekoma mu 2021 ne 2026 tujja kuddawo tuberenga tuli mu mbeera enemu eyokulonda so aluzinze there is always the next time you can organize better yourself n'olabanga osobola okubeeranga mu 2026 obeera omu kwabo abawangudde. It is the final channel. Sija kusuka wano. I'm out. Odoba nyona yoja kuchikuba. Oja kuchikola kakasaba ya kwe unya. Nanti chiba chiroto. Chemba kugamba anti. Chula wange chiloto can come to reality. Kastone melako, you were granted the victory. Chula wange chiloto can come to reality. Nakera kumacha nendandika kapira nakachanga nyera mugolo nebasoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo obichakulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira pesa idawo ye ya Rwanda wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda sisto tunda kadala wano muchibuga kesi si eba ilibya na yero echiriba ya kwa sevi ne supermarket yolizikola chula wange chinoto can come to reality omwonge zita kusunza kayanziko kastone melako you were granted the victory
chola bange chiloto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castole melako. Na ele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Womana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudoke na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola banda wangula. Mu Uganda le mali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula. Ida mindada oyo ya chikuba. Waliwe vya musoba kevi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yaranji sebola te ya tiri ya bandube. Wachidyo kufira kudyute. Osadja wakadonda teye kalakasa. Kanaka imba kako single mother to bana bana. Bajaja mwe bale kulera basukuru. Abasomesa mwe bale kusomesa kwanga. Abafuza abateri andama ne bateseza abantu bye babatuma. Banadini abantu liowe myoyo. Mwe mtu yambo tukirize biroto bino. Anti chola wange chimoto can come to reality. Oli muwanguzi. Castole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chiloto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Castole melako. You were granted the victory. Anti muganda wange vamu sibaka papula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda bide naku mwapu kamingi. Oli nyaku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki jinyweze zandishu wa one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba ne dunia. Okola waka yelo lumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Luliboro no saininga cheke. Mama yanjigiri zokola. Jeja yambo mkumingiriza no wekanya. Bwemi gata gata mwa president ngondela. Katine mete kumaiki nsomesa nkutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba te mwisende. Enseve kule mye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Castole melako. Matu ita kumikolo jawe. Wamala ni kukuba. Anti navayo mchalo. Yes, the sida mchalo. No, navayo mchalo. Nebwe kolo jano sida mchalo. No, don't say suza OTT. Vyonsa baby da lambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi. Siri na kambu zebi kere. Sile kwine wange doja. Doja. Sokuda mchalo na gana. Agana. Engeri jome keta sende. Ono nkube chituli munsawo. Okira kempoza. Bulichenkolo ya galo musolo. Rachi. Wafunye na malala. Batali na sende dadi ya donati. Wati sapongo vieko. Facebook kuto ya galambeko. Yoka wenku wako. Kumako bato ya galandieko. Olimuzibu nyo. Nyo. Tukola na yo ya galorie nyo. Nyo. Yenko lazime nyanyo. Okuweze chikumi ndu ya nanyo. Ogutete igwayero. Gota vamo go guanta manyo. Sile kwini olimba nyo. Nimbi demia kukula vinyo. Mubutufu gukoye. Muminkiri zanga yontuse. Kukubo mwofu kirali da mchalo. Na yembuse. Navayo mchalo. Yes. The sida mchalo. No. Navayo mchalo. Nebwe kolo kiano sida mchalo. No. Don't say suza OTT. Vyonsa baby da lambikuwa. Yes. Mobile romanes ya taxi. Siri na kambu zebi kere. Wabula ndavye. Ndavye. Sile queen inzo ndamye. Nyo. Onsa suza bulichimo. Onsa suza TV. Onsa suza yakana amazi. Onadela na kusa suza bulamu. Echintu chongachi bulamu. Wafu no molala achivemu. Guo chito chivemu. Chivemu chivemu. Baka ambato linawaka. Ochusa chuse miaka. Sile queen olimuka. Neba kube ndulu kwe totere muka. Mutimo gumenyo. Irankulaba tochamfako. Otade molu seko nyunyu ntanko genzi gwewo. Katitusulira na maruma. Maruma. Habana cheche chivaruma. Maruma. Neboda mbuka chivaruwa. Oba kwe. Echote chikuruma. Nekezo kameza mwana. Chokobo za kuduka batu banja. Mwana. Ujagala kunza mchalo kwe. Navayo mchalo. Yes. The sida mchalo. No. Navayo mchalo. Nebwe kolo kenzo sida mchalo. No. Donsa suza OTT. Vyonsa baby da lambikuwa. Yes, mobile romanes ya taxi, sirina kambu zebi kere.
Sile kwine wange doja Doja Zokuda mchalo na gana Gana Engeri jomeketa sende Ono mkube chituli munsawo Okira kempoza Bulichenko lo yaga lo musolo Rachi Wafunye na malala Batali na sende dalia donati Watisapo ngovieko Facebook uto yaga lambeko Joka wenku wako Kumagobato yaga landieko Olimuzibu nyo Tukola na yo yaga lorie nyo Yenko lazime nyanyo, okuweze chikumi ntuya nanyo Ogutete igwayero, gota famo kukwanta manyo Sile queen olimba nyo, nimbide miyako nkula vinyo Mubutufu gukoye, guminkiriza na yontuse Kuko mwofu gira olida mchalo, na yembuse Navayo mchalo, yes, the sida mchalo, no Navayo mchalo, nebo kolo kenzo sida mchalo, no Donsa suza OTT, vionsa baby dalambikuwa Yes, mobile man is a taxi, Siri na kambuze bigere Zanelo nkunukuta Nizemo kopu mani nkalamata Kanombaida we sendanusie yaka koze Nake konende